Katonda kwanga feri tubadde ne empowerment fund za fenga tuzijja mu bintu ng'emwanyi. Naye omuntu bwatuukira okutunda ekyuma kyaffe eky'emmwanyi ekyali ebugoloobi nga kati kiri Rwanda ekyali kisinga mu Afrika ate najja mu bakuleetera obukunkumuka musimayi bakuleetedde Paris modo mu bakurejuvenating bwamala okutunda ekyuma kyaffe eky'emmwanyi e Rwanda ate najja mu alese teke kakali ku mwanyi ate bwamala okulijjawe teke kakali tyate ekitongole ky'ensi yonna emmwanyi gijye bagundi tubalengera. Ne wakubadde mwe mulowooza nti ffenna twebase kubanga mikwano gyammwe abasinga bafuluuta ate tebanna bakumanya nti no bali mu matigga kubanga kati wetutuuse tutera okulaba abantu nga baleeta olujanjajanja nti tusabire ab'omu Ukraine naye nga na wano ndaba kifumba mutuku n'olwekyo ssebo enebbeeyi y'ebintu tegenda kukendeera ekisooka tegenda kendeera ensonga lwaki tegenda kendeera abafuga eggwanga lino abasinga bali very selfish. Ekisooka ekyokubiri banyaguludde nnyo ne famire zaabwe obugagga bungi buli wano obulala bafulumya eggwanga nga bwe mubalaba bafulumya kati oli bw'okeera enkya n'omubuulira nti neri wansi waliwo omuntu atakyalya na mirundi ebiri yasooka kukiraba wano mu kibuga bannaffe abajjira mu lugabire ennyana e Luweero mu kulwana entalo nga bafunye obugagga obuyitirivu ennyo n'ekibuga kyonna bakiguze kyonna kyabwe kati nga batandise okuleeta effujjo ng'omutembe yafuluma ekibuga ne paka za takisi bazeegabanya na bano obugologosi bwabwe obubakolera mu kibuga bava ku mutembe ino wa boda boda afuluma ekibuga n'obabuuza nti mwe munaabeera munaani mu ggwanga lyaffe naye nga nammwe mulina okujjukira bwe mwajja mufaanana kuba mmanyi munda bakajja mu lugabire ugatangira ennyana ne mugenda naffe ne tubawagira abakadde baffe ne babawagira twali tetumanyi nti bakola nsobi era ensobi y'e Luweero y'ensobi abantu ba Buganda gye mwali mukoze yakasinga okuba embi ennyo kubanga abantu bwe mwakuuma e Luweero ate kakati bakomyewo ebitundu byaffe bye batwala tetuli ffenna tetwebase kuba tulaba abantu baffe engeri gye bafaamu naddala ab'omugaso yesebo nga nsiibula njagala kusaba abantu baffe naddala wanouganda yesebo siibula za dakiika mukama wange njagala okusaba abantu baffe naddala wano mu Buganda mwongere okusimba emmwanyi bino byonna bye baleeta effujjo lyabwe lye bakola mbu simanyi mbu omugagga tafugika mbu tulina kubaavuwaza tubatwaleko ebyabwe n'emirimu tugibagobeko bagende nga mu nsi z'abawalabu bw'omukadde ne bw'oba ogenda kufa kuba tukimanyi nti abakadde abasinga abalina ettaka erya miles abasinga mufe mu ngeri etategeerekeka mu ngeri y'ekinnassayansi bikaba ebiwandiiko bw'aba kugoba ku kibanja ngoli weewaffe nakaseke kubanga abasaatuusi mubalaba bakaaye gano amateeka ge bateekao temugatunuulira ngeri ono yali minisita Kiwanda ng'ate omu ku bawagizi bwe baabagambye tulina ne bannaffe abava eno e Kampala nga bakola effujjo mbu mugabane ebibanja okusala ku kibanja buba bubbi ate teri alina kukaka kwegula bwe baba kugoba eno essimu yange nga bakugoba ku kibanja ng'oli weewaffe nakaseke weeks bbiri nyinza obutabaawo nina emirimu gye ngendako ne baba kugoba at least ompeereza message njiddamu nenda baba kuyamba simu yange eri 0 75 69 4754 neyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka awangaale kanga vevi sent kuvikanga meto works.